twetaaga okulaba nti byonna tubikola buki bulungi. Kati go ddayo ewaka weetereeze olabe nti wano mbadde sikolawo bulungi, nina kukolawo buki. Tewali muntu akola bulungi ng'abikolera mu Katonda, Katonda n'atasobola kubeera naye kumuwanguza. Amiina. Wirokolo naggaye bw'oba nti okuba nga zikubira eddala zinoge. Siza kukookonya Mukama. Omukama mulungi. Esaagala bintu bya kookoyo n'obangamo n'okoma. Kubira ddala zinoge bw'oba oli atoyagala zikuba. Zireke. Sigala tumanye nti gwe engalo zikuluma tujja kuzikuba. Amiina. Omukama mulungi. Obudde bwonna. Byonna kasita okola obulungi. Obulungi obwo butandika okulabika kubanga obikola ng'oli wamu n'ani? Ne Katonda. N'olyoka olaba ekisa kya Katonda bwe kitambula naawe, n'olyoka olaba obulungi bw'Omukama bwe butandika okukola. Weebuuzeemu, osobola osanga abantu nga babbi mu nziba ez'enjawulo naye tunuulira obulamu bwabwe. Njagala otunulemu abantu ababatigomya ku kyalo nga babbi bali bulungi. Bali bulungi. Ayina n'okuba akaseera kano anoonya ekyokulya takola ki? Naye nga byabba abiteekawa. Ayinza okuba abba n'amaseppiti na buli kimu naye nga bw'otuukewo talinayo seppiti nayetya n'emu. Omukama mulungi. Osanga wano abasuubuzi nga ne minzaani bazisiba naye ng'era naye tali buki? Olunaku luki olwo ze yakoleera ssente ne bazimutwala kanti yaguze emmwanyi enzibe. Yaguze enzibe baze bazirondoola amazo zisasula bamugamba kyaka bujjo gwe ogula ebibbe twagala obukadde obwo n'atunda bonna bw'abadde alina mu sitoowa n'asasula. Omukama mulungi. Minzaani gye wasiba etandise okukusasula. Omukama mulungi. Kali adda kakola ki? Alina okudda. Egyo by'oliriramu ki? Omukama mulungi. Egyo by'oliriramu mu binyeebwa biddira mu mutwe si kyekyo? Omukama mulungi. Embunyo girira mu katiko ekulira wa? Magombe. Ne waliyo ssebo beetaalya. Waliyo beetaalya nga yabalemwa. Waliyo beetaalya nga yabalemwa. Nga Paadula Eppiyo naye yamulemwa. Mubiri gwe gyeguli. Yamulya Mariya yalumba nagwo omubiri gwe. N'ayambuka nagwo. Enoka bwe tusoma mu kiragaala ekikadde naye yayambuka nagwo mu ggulu. Naye yayambuka nagwo. Amiina. Gye bali ab'amaanyi abaakolera emibiri gyabwe ne bagitukuza nga gyagaana okuvunda. Naye osooka weebuuzeemu ddala nga waliyo abataavunda gwe n'ofa leero n'otandika okunyiira abantu nga tebunnakya. Omukama mulungi. Ofa kati okutuuka enkeera nga buli omu agamba kino kivundu baaba. Amiina. N'olw'ensonga eyo tukolere emibiri gyaffe kireme kubunyiira balala. Rita omutuukirivu St. Rita yavunda ng'akyali mulamu wano mu Kyenyi. Yafuna eriggwa lya Yezu eryamufumita wano. Era ekifaananyi kya Rita kiraba yali yeegayira ng'ali mu maaso g'omusaalaba ng'ekitangaala kiva wano ku mutwe gwa Yezu akigenda wano. N'avunda wano. Kati Rita yali alina gy'agenda okuyigiriza. N'agamba Mukama ekiwundu kino sigenda kuswala. Ne kivaawo n'alinnya ennyonyi n'agenda. Mu kukomawo ava mu nnyonyi ne kiddako. Naye awantu wokka we yavunda wano wokka. Era wali wavaamu n'ekivundu. Amiina. Bwe yafa teyavunda.
otusabira omukama mulungi padule pia omutuukivu naye yafuna ebiwundu mu bibatu bye yasooka kufuna 5 byonna katanaana kufuuka faaza bulungi naye yamala ofuna obusaasolodooti ebimu ne bibula asigaza eby'omu ngalo naye gendayo wejjuse nga tumanyi okwejjusa ne tulekayo ebyo biddamu ne bitiiriika byaddangamu ne bitiiriika n'agamba olesseeyo ekibyo ndeetera obulumi ate nga olwedda akimanyi n'agamba wejjuse ekibi bwekiti omukama mulungi awo mugamba musomesa njagala kwebuuzaako kansolingi n'ogenda n'olimba n'omuntu n'akutunuulira n'akusekera n'okusekera naga keesinga ayogedde ebituufu omukama yalimuwonyezza abantu boogera by'abalala ebyabwe tebabyogera omukama mulungi gye bali naga faaza nze omuntu bw'atyampalana kirobo kirewo ekiti yandeetera obusungu nze simuwalana olwo wagenze kwejjusa wagenze kuloopa wejjusizza byamulala genda yogambe mutuufu navuma omuntu bw'ati oba naye yakuvuma eyo si nsonga naye anaagenda olwo ne yejjusa nene wejjusa ebibyo n'ebyomulala amiina omukama mulungi ate obudde bwonna Katonda asobola dde otufuula abantu abalungi mu bulamu bwaffe ne tutambulira ddala nga tuli abantu abalungi n'owangula byonna ng'omukama oli wamu naye nze nsobola okugaa ate olaba ntuli bwe tuti naye singa tunaanyweza obulungi mu ffe tugera tutuuka ekiseera kankayite nakafu kanaakafu nga tekatumala omukama mulungi kamabbireko baali baagala nno tukyusa baali baagala tukyuse neŋŋaana edda omuntu alina okumanya katonda gw'atambulira musomesa naye baali tutadde okumpi nedda tambula omukwano gw'ogulagire eddala omukama nti guno gwe mukwano bantu bangi nnyo balinaanye n'ekkereziya nga ne mu mmisa batuuka leeti nga ne mu mmisa bakola ki ng'ate oweewala tatuuka leeti amiina kati awo tulwane tunyweze ogenda laba obulungi bwa Katonda ate nze nkakasa mulina obujulizi temubulina oba leero omunaatuwaayo ku bujulizi tubafulireko akadde mugenda tuwa ku bujulizi nno tumaze wano okwegala tugenda myaka 2 si kyekyo kati awo emyaka 2 gye tumaze wano kyenkana teginnawera bulungi maama gwe byosaba tewali kikyuka waako obujulizi olumya abalala bagambe nange nina okusaba teekemu amaanyi abantu bangi nnyo bayigidde ku bannaabwe ng'awadde bubuki bujulizi tosibira bujulizi bwo wabula bunywezi amiina kolerera eggulu si purigatori okiba kikutte kikole ki naate gye bali abaagenda mu ggulu dayirekiti nga tebasooka mu purigatori amiina ng'obulamu bwabwe baakola ne banywera omukama mulungi oba okyali mu ssaala ezo nga wakoose basapule nga bw'ogamba omwana gwe va mu kusomagira kyali bubi omwana muleke oba asomye yeebase mubikke bubisi lwaki wamulinze obudde ne bumuyitako n'ozimusomesa nga atuuse akaseera kaako okwebaka omukusizza emiwogo n'ebijanjaalo sitaaki atandise omunyweza
Omukama mulungi. Omukama mulungi. Ate waliwo ekyalo ekisinga okwebasanga akatogo. Naawe kennyini olaba omala okukkuta singa omala okulya ekyeggulo bw'oti n'omanya nti nkinyidde mu butuufu omubiri gukugamba njagala kwebaka. Sooka osome essaala olye naawe obeere nga tisi essaala girimu naye ng'ogandi naye ekyeggulo. Naawe weerumya abaana bamanye mutuufu wano bwe batasomye essaala bw'omala geebaka togera alya kyaggulu. Gukyokola otegeka bulungi ofumba mangu abaana omanya bulijjo bebaka ssaawa meka ssaawa 2 emmere kwemu ebenga eyidde musome kwegi ebeere ku kyoto ng'eboobedde ne bwe mulye ku mmere erimu akawoowo ne buli lunaku olye yakakoolakoola. Wa gugamba bw'ogifumba n'enje ekiriise kiba kigenze mu ndagala. Njawulo zero. Omugaso era guba mu mmere. Amiina. Kati awo abaana bamanye nti tumala kusaba ssa ne tulya. Naye nga aleba naye lw'ofumbye akanyama n'akalaba tayagala kusomagira. Kola asoma essaala. Ayinza n'oyinza omuwuliza ng'asoma Mirembe Maaliya ng'avuutuka misinde. Mirembe Maaliya ojjudde enneema Mukama ali naawe oli wa mukisa bakazi bonna. Ne Yesu omwana we. Nze bwe mpulira obusoma kugamba mukulu teekamu ka sipiidi gavana mpola mpola. Si bya misinde tewali akugoba. Amiina. Omukama mulungi. Kati ebyo by'osoma nga tobyebuulirako eba ssaala ki? Amiina. Okimanyi osobola kitaffe ali mu ggulu n'osumulukuka. N'osoma ekitiibwa kibe ekya paatiri n'osumulukuka. Waliwo essaala emu gye twalimu. Just kitiibwa kibe ekya paatiri. N'owulira emizimu bwe giraaya enduulu. Ne gidduka. Naye nga ogisoma na mutima ekitiibwa kibe ekya paatiri n'ekya mwana n'ekya mwoyo mutuukirivu nga bwe kyali olubereberye na kaakano na bulijjo emirembe n'emirembe. Amiina. Oba otandise ogamba oddiza Katonda ekitiibwa, Katonda mwana ne Katonda mwoyo mutuukirivu. Ekitiibwa ekyo ekyaliwo okuva edda n'edda ne kaakano ne bulijjo kibeererewo ddala. Yeyo amiina gy'ofundikira naye. Amiina. Naye n'olaba. Amiina. Omukama mulungi. Gaa muno bw'oba weetisse muto gwetikke. Teweetikke ekirala. Bw'oba olina omutima beera na mutima so si kitima. Amiina. Aba alina ebitima. Mumanyi ffe n'omuto ng'omutemyemu yenna ajjula amasaana ng'onoonya ne w'okwata tolabawo. Waliwo ffe naye nga ne bw'omuwanula n'agwa wansi yenna amasaana gafubutukamu ne gattiiriika ku ye. Omukama mulungi. Nga ne mu biwoola gajjuddemu. Amiina. Kale n'osanga omuntu nga yajjula alinga kaffene ako. Nga tegali ku kitima kyokka naye nga ne mu miwoola gakoze eki? Leero oyo n'omutereka n'asulawo tolya. Kubanga gaba geekutte emiwoola ng'ate gakaloba. Amiina. Gaa munno weetereze. Amiina. Era mu butuufu oyagala bakukolera ebirungi naye ate ggwe abantu balikoledde ebirungi obakolera bubi. Amiina. Babakoledde ebirungi obakolera ki? Obakolera bubi. Abantu tulinga bika bya ffene. Gaa munno abantu balinga bika bya ffene. Waliwo abeeyabiza Omukama nga bw'agwa mu maaso g'Omukama yeeyuza bweyuza.
n'agamba Mukama gira waliyo ffene nga bw'omwolwa bw'ati abejjukamu bw'ati shu. Amiina. Omukama mulungi. Ate waliyo era ffene gw'olaba nga ye bw'omala omusalamu bw'oti okwata kino ekiriba ky'okungulu n'okwata n'ekitima n'okola oti emwanyi gisigala ebiwuzi ne bigenderako emwanyi gisigala ku kitima gyokka nga temusigadde mu kiwuzi n'eki n'olyoka ojjako emiwola. Amiina. Gamba muno oyagala kuba kika ki? Kiri ekijjulamu amasana n'emiwola kino ekyeyuliza mu maaso g'Omukama. Omukama mulungi. Oba oyagala kuba kika kyamu oyagala kubeera Koona, Ssejjembe, Kagoogwa, oyagala kuba kika ki mu maaso g'Omukama? Nga gwe mutuufu oba oli muto olimu ebiwuzi oba oyengedde olimu ebiwuzi. Omukama mulungi. Abamu nga gwe tolumikako okuggyako lw'obaddeko mu ssaala olwo oba oyengeddeyengeddemu olwo oba olumikako olinga kayembe ka Koona nga kato teri akalumako. Ojjuddemu agawuziwuzi. Omukama mulungi. Buli akulyako akwesokoola. Buli akulinaana akwesokoola. Amiina. Banne tubeere gino emiyembe emizungu ne bweguba waliwo emiyembe emizungu oba muto oba gwengedde guba mulungi. Amiina. Omukama mulungi. Wonna wooli beera ekiro Mukama yagamba mwe munnyo gwa nsi. Kitegeeza bw'obeera mu nsi n'otagirunga omunnyo bwe guggwaamu ensa ne bweguteeka mu nva obanga ataddemu obuwunga. Omukama mulungi. Njagala weebuuzeemu n'ogera ku dduuka ne baguza omunnyo. Kituufu ng'olabye ddala muki? N'ogera n'oguteeka mu nva nga buli lw'okeberako temuli. N'oyongeramu n'okeberako temuli. Ogenda okuddamu okugukombako gwo kwennyini nga temuli. Oddayo n'omugamba otya? Omugamba wanguziza obuwunga bwa muwogo. Keberako guno ddala munnyo. Ate omusenyu gusaabolokoka. Omukama mulungi. Aye waliyo n'omunnyo ogulinga obuwunga gye guli. Omukama mulungi. N'ogera ne bakuguza kilo ya sukaali n'omuyiwa mu kikopo nga ddala sukaali n'oyiwamu n'agaana okunoga n'omukeberako ogamba aba baatuguziza ebicupuli baatuguzizza kkala. Amiina. Kati njagala ggwe obeeremu nki? Ensa nga buli w'obeera olunga abakulinaanye. Gwe kennyini Yesu akulunge olunga abalala. Amiina. Osobola lwakuba weenyuma lwakuba weesaasira. Eyali badde akola obulungi n'ogamba naye benkolera obulungi tebasiima. Bw'oba okolera mpeera abakolera eggulu tebafa kubasiima. Omukama mulungi. Nze nga nkyakatandika minisitule zino nina omwana gwe nasabira ku ssomero. Namala omusabira twalinayo n'epepa nga tulina okusoma ebitabo akawungeezi yattabuka akawungeezi. Ate babalira essomero baali bamalira okuwalampa waggulu. Kati kano akazimbe zino si kizimbe. Omwana omusanga addukira ne ku mugongo wali waggulu n'omusanga ku kalina waggulu gy'aligitira. Kati kimuviireko eyo olabe obuzibu. Omugamba kkirira ntya ngwa. Twalina obuzibu. Twali tulina okufunayo bakanyama basobola okwetikka. Emusabira olwagala omusabira okudda engulu ddakiika ngezi ng'amaze okudda engulu. Ebivumo bye yanvuma ne ŋŋambawo abakolera Omukama babaddizaako ku birabo. Amiina. Ne mmanya bw'oba okolera Omukama buli kimu kisuubire oba kukuvuma linda bakuvume ne bwe kye bakugamba. Amiina. Omukama mulungi.
bwe lw'omanya nti okola bulungi tosuubira kwagala. Amiina. Singa bakuteeka mu kifo ogaye mu gavumenti n'ogandika okulwanyisa enguzi nga buli agirya omubeera bubi, tebagenda kukubeera bulungi. Ebintu biraba n'ewaka. Omwana akola obulungi tebamwagala ewaka kubanga naawe kennyini omusuusuuta. Mwana wange jangu okole kano n'akola. Mwana wange jangu okole kano. Mwana gwe jangu okole kino n'agaana. N'ogamba kati n'olaba. N'omuyisaamu emigo n'agamba era maama nze tanjagala nze gwakuba. Naye oli akola bulungi lwe bamugalira akola ki? Bamugamba kola bw'oti n'akola ki? N'akola. Kati naawe beera mu maaso g'omukanga oli mwana oli nga gw'oyagala ewaka nga buli ky'omutuma akola ki? Wakugamba va mu lugambo ng'oluleka. Va mu kunyiiga ng'okola ki? Va mu kuyomba ng'okola ki? Ne bannaye n'obeera ewaka ng'olinga kyalaani. Era gwe nagamba nti naye kituufu singa omusajja wakomawo ku mukaaga nga ze n'ekyennyanja atayagala okiri okola otya? Kituufu mugamba wakireese bugenzi webake. Ye bw'akuma omuliro n'akyefumbira ekyalinda. Omukama mulungi. Omukama mulungi. Omugabo gawe mamumanyi nkuumaako nfumba ekyennyanja kyo. Ng'okifumba bulungi ng'omuwa emmere ng'akyota. Musomesa mpozi nga tekinnatuukawo. Omukama mulungi yakireese kibisi. Bwe kisulawo kigenda kwonooneka. Yakiguze emitwalo gyegi. Kati guddamu kusaaga. Gwe ddamu kusaaga olowooze nti obufumbo mmere kulya. Amiina. Omukama mulungi. Tewali buwanguzi. Tewali buwanguzi butaliimu bulumi. Bw'oba oyagala okuwangula ng'ebintu byonna oyagala bya kaserengeto bikulemye. Dawudi yamala kwesoloolayo. Goliyaasi nga yeewaddeyo n'amukwatira ejjinja. N'amulwanyisa. Dawudi bwe yakwata ejjinja n'aliteeka mu nvuumuulaati. Omukama n'alyambaza amaanyi. Ku mutwe erimwabya. Yayita mu ngabo y'omutwe erimukuba n'agweri. Singa teyeewaayo ng'atunudde omusajja munene alina ebyambalo bya kyuma. Buli kimu akutte ejjambiya nnene enzibu. Akutte engabo nnene n'amuwangula nti bonna abaali abazira mu kulwana baalemwa. Naye ye eyali eyeesiga Katonda yawangula. Omukama mulungi. Tewali ky'ogenda kuwangula ng'okiyitamu oseeyeeya. Ng'oyimba buno obuyima nseeyeeya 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 nseeyeeya. Omukama mulungi. Teri ayingira ggulu ng'aseeyeeya buseeyeeya. Naye bw'oba okoze ng'olikoleredde ojja kuseeyeeya ng'ogendayo. Naye nga tokoze olina okuyita mu kubonaabona otukuzibwe olyoka oliyingire. N'okukyusa amayisa g'omwami wo ag'abaana bo olina okuteekamu obulungi. Olina okuteekamu n'okola. Omwana oyo okubeera omulungi olina okubeera ekyokulabirako eri omwana oyo okuba ng'akyali muto ddala. Omwana oyo atandika okwambala agayisa agabi ng'ali mu myaka eki nga buli ky'oyogera kyayogera anti akoppa, ky'okola kyakola. Omukama mulungi. Kati w'okolera ebiva ku mulamwa tojja musanga abikola. Watuuka myaka 3 awo ky'otamwagalamu olina kimukyusizaamu. Musomesa kati abaffe abalina emyaka 10 abalina emyaka 2 ati awo olina batuuza babuulirira ng'ate si ekyo kyokka n'okubasabira. Omukama mulungi.
omwana waba agenze mu Buli n'omugenda n'omugamba tusabeko ffenna n'otwalako essaala naye n'omukubako akabonero k'omusala n'ogamba Mukama akukuuma akolebwa n'otwala essaala n'omubikka. Genda weebake weebikke kituufu. Naye abazungu batusinga. Atwala omwana we n'amuyimbira n'obuyimba n'amala obuto bukwata n'abikka. Bw'aba akyali muto ali mu lubuto ng'amugirayo akatabo ng'asomera ali mu lubuto naye obwo omuwerekereza bivumo ne kitaawo tannyamba bwe yavunisa olubuto yadduka. Kati yeekweka taagala tuwa buyambi byoba nalufunira ki kituufu by'omulangiriddeko baaba mulinde. Omugaba mulungi essaala yo ku baana bo gyali badde etandika akyali mu lubuto. Kati osobola osanga abaana ng'omwana wa myaka egi nga n'akabonero takamanyi. Kiki ekyo? 3, 6 nga n'akabonero takola ki? Takamanyi. Bw'omuwa emmere afumbukula buki? Omugaba mulungi essaala y'okulya emmere nga tagimanyi. Amiina. Nze omwana owange namutandisa akabonero nga tannaba nabbitegeera. Musomesa olina omwana. Musomesa olina omwana. Kati nze nkugambye nze njogedde bwentyo. Omugaba mulungi. Omugaba mulungi. Kati awo ebyo byonna omutandisa nze ntera ogamba bw'oba olina olubuto waliwo teweerabirira kuba akabonero ku lubuto ng'ogenda kulya. Wenya lya paatiri erya mwana erya mwoyo mutuukirivu mwana gwe naawe ogenda kulya paatiri mwana mwoyo mutuukirivu. N'olyoka osoba essaala ey'okulya emmere n'okamaliriza. Musomesa nga byakwemoola. Kituufu. Kituufu byakwemoola naye muzaale. Omuntu gw'ozadde ng'obadde omuwonga mu maaso g'Omukama kirala oyo gw'obadde ofundukuza emmere. Amiina. Omwana bwe lwakaba kwata ebbeere. Sooka omukubisa akabonero paatiri mwana mwoyo mutuukirivu kwata ebbeere. Somesa omwana taafe waba tuukidde okukaaba ne yeeyuza nga bali tannafa. Musitula omuwembe gye nga bw'omukubisa essaala. Mwana gwe nkuwa ebbeere lino. Mu linnya lyani? Lya paatiri n'erya mwana n'erya mwoyo muki? Olyoke olabe. Agenda akulanga omwoyo gwo gubitegeera omubiri tegunnabitegeera. Omwoyo gwo gugenda gukola mu ssaala. Ekirala omwana ewaka sayizi okuva ku myaka 3. Myaka 3 aba ayogera. Kale katugambe emyaka 4. Tomusomya ssaala gwe z'owulira zoyagala asome. Ogenda mutamisa ssaala. Bw'olaba nti akooye ayagala kwebaka mufukamize musomeyo atirisi ekikola kya sapuleeti eky'empeke mmeka? 3. Omugaye genda weebake. Katonda aba amaze okukola mu bulamu bwe. Amiina. N'omwana omupiika olina okusoma sapulo gimaleko wololo n'atandika n'asumagira n'omulya n'oluyi n'omuleetera amazzi n'omuyiira. Agenda ku kyawa kereziya n'ezo essaala za sapulo ezo. Amiina. Ate temufukamiza kinene mufukamize afukamirewo amale essaala ze omugambe genda weebake. Kutwala sapulo y'ennamba ogimaleyo oba osoma loozaaliyo neggwe nga bw'ozisoma bw'oyagala azisome tebijja kukola. Ogera kyayo omwana okusaba amanye nti ssaala za migere kukuyiira amazzi kulya mpi kukuvuma. Amiina. Munaasaba. Waliwo abanaasaba. Waliwo abagenda okusonyiwa bonna. Kati omanye obuzibu obuliwo. Abantu abamu bagamba ffe twasonyiwa dda. Kasobola nti tolina endowooza eyo
Manyi oli mulwadde muyi weetaaga na ccupa. Omukama mulungi. Manyi weetaaga na ccupa. Oba bakututte mu ddwaliro weetaaga ccupa. Ngezi. Amina. Ayo gwe banyumiriza bangambye aleeyo agiye bukalawo n'agamba nti ndi mutuukirivu. Oba mwe muli bwonoonyi nti ndi mutuukirivu. Amina. N'obatunuulira n'okola ki? N'osoberwa. Ate nga Bayibuli agamba nti sirina kibi aba amaze okukola ekibi. Amina. Kati naawe ddamu weenoonya okuva ku myaka gye watandika otegeera abantu abo abaakukanganga n'obanyiigira abo oyinza okuba tewabasonyiwa. Yakutiisa nja kulya n'omunyiigira n'omukyawa kati wakula wabiva nako. Kumbe nga yafa n'okufa naye wamuterekawa ali omwo atambula otambula n'omulambo. Omukama mulungi. Kati kuba muttooki gwe weetisse nga weetisse musamize omwetisse n'amayembe ge gonna. Oba owakana oba omulina n'amayembe ge gonna. Gwe weetisse mubbi omwetisse n'obubbi bwe bwonna. Gwe weetisse mwenzi n'obwenzi bwonna obwetikkidde mu ggwe. Amiina. Okusonyiwa lugendo. Buli lunaku otambula osonyiwa. Nze mbagambye waliwo nalowooza nti nasonyiwa naye nagenda okwekeberamu baaba. Nga nkyalina ekkondeera eryakwata. Eŋŋamba wano wakyaliwo ekkonda. Likyaliwo. Sisonyiwangako. Amiina. Omukama mulungi. Abo banyiigira babba baabwe, banyiigira abakyala baabwe, banyiigira bamaama baabwe, bataata, basenga, bakojja, bajjajja, ab'eŋŋanda. Omukama mulungi. Ab'eŋŋanda nga oli yakunyiiza n'omusiba. Era buli kaseera owulira n'ekintu nga owulira ng'ayetisse oguyinja muno. Ate nga ne wano waliwo ababyetisse. We muli. N'oluusi muwulira obulumi muno mu kifuba. Mu mutima n'olya nga wakuluma. Okwatawo tewakuluma naye ng'owulira munda mukuluma. Weetisse. Gamba munno weetikkule. Amiina. Amiina. N'owulira ekintu nga kikunyoola wano. Manya okyetisse. Nti alusaazi. Alusaazi ekisinga ozireeta eki? Butasonyiwa. Ekisinga okuleeta alusaazi ebiseera ebisinga si butalya mmere. Butasonyiwa. Birwadde bya sitaani. Bameka bataliira mu budde naye nga tebazirina. Naye musibye abantu ku mitima. Bali omulwadde bipuleesha ebya buli ngeri. Bannaye mutta abantu. Oyagala bakusonyiwe naye gwe tosonyiwa. Oyagala bakuwa ebirungi naye gwe togaba. Oyagala bakukolere naye gwe tokolera balala. Amiina. Nodde ewaka n'ovuma omusajja. Obwana obutendesi. Ako kanaakola addira ddala obuwala buga nange omusajja talimumanyira. Maama wange yali teerya ntama. Maama yali teerya ntama. Nange nja kumulagako. Omukama mulungi. Kati omusajja aba yali akukala akateebi ng'agamba omusajja agunjula mukazi we. Ng'alyoka agamba nga omukazi tajja kummanyira bw'ammanyira mbooko wali mu nsonda erina okubaawo. Cwa. Ab'ennaku zino akugulira obutwa n'ofa. Nali eyo gye nali nsula omwana omusajja omuna. In fact kangambe tulinga abeetako oluganda naye nga tetuzaalibwa wamu naye just emiziro bwe giti. N'amubba n'amusika yali akyakasiba ebinaazikko. Amiina. Omukazi omu n'agamba nzuuyo n'abinkola n'abanga musajja n'abinkola. Muttirawo. Nsirika ne mbumulunga. Amiina.
Mukama mulungi kituufu omusse naye gw'ogenda kubeerawo mirembe. Omanyi bw'omutta nawe n'ovundira mu kkomera ogera okwejjuukiriza kaloba nakoze kyaki nga kyawedde dda tekikyadda kaloba naakuyamba omusajja oyo naawona. Simanyi kyobogerako ddako ng'ategedde nti wamuwadde obutwa oba ogera kutwala emisindo gaamulo gyagenda okukuba nzisebusi. Omukama mulungi kati mu nsonga eyo olwaleero tukole ki? Tusonyiwe. Nze njagala buli omu ogera kuddamu okuba ettooki okuviira ddala emabega ku myaka egi. Ku myaka emeka? Omwana ow'emyaka 5 aba ategeera bulungi. Kale n'oba wali totegeera bulungi ku myaka 5 kale tandika ku wali otegeerera awo. Amiina. Ogamba omwana oyo nga bamukubye emiggo egimuzirisa bw'akula batagijjukira. Maama yankuba emiggo etuuka ekiseera nga sikyategeera nga n'okussa sikyassa. Awula maama oli akuba. Amiina. Omukama mulungi. Twagala batusonyiwe tetwagala kukola ki? Buno obudde bwakudde eri Katonda. Tulina njigiriza ndala okuggyako ezo. Amiina. Neza munange twala. Bwagamba nti twala nga naawe otwala. Tibwagamba nti toola. Bayibuli yaki? Naye abino mwagula Bayibuli Katonda abawa omukisa. Temulinga beeri ewaffe nzinoonya mu kyaki ennaama nga mulimu 3. Naye eno buli omu alina n'atalina ajja n'akatabo. Amiina. Mugenda kukula mukule olinnya lyami mugenda kukula omukama ayongere obbasinkana mweyongere mutandike okulanga amaka bane mutandike oyigiriza bano temubasomesa ssaala mpanvu mubatandise empola essaala ennyimpi batandike ozaagala batandike okuzaagala bwe batuula awo nga mwenna muli awo bagireyo ku Bayibuli basomeremukko obayigiriza omugabe kiki kyotegedde agaze tegedde kino bw'anaagenda abitegeera genda laba obulungi bw'omukama mu baana ng'empisa zeeyongera. Omukama mulungi. Ekyokubiri kiri eki omwana bw'omugamba okoze omusango n'agukkiriza n'agamba n'omubuuza kiki kyokoze n'akinnyonnyola kolo tomukuba kubanga bw'onoomukuba ate lw'anaakulimba onoomukolera ki? Amiina. Kitegeeza bw'onoomukuba ng'akugambye amazima ne lw'anaaba akulimbye era ogenda mumukuba kitegeeza tewali kirungi kyokoze eki omugaye kasita ongambye amazima nkusonyiye naye tokola ki? Toddamu. Lwakulimbye mukalakata emiggo akakase nti obulimba busabuza emiggo. Amiina. Zemba wadde eddagala n'ekikolo kiri gy'oli okukisimba ne kiroka ate n'omalayo bwe kimala okuloka n'okinogako n'owa abaana bo. Amiina. Kale abanaasaba baliwa? Abagenda okusonyiwa baliwa? Abanaasonyiwa baliwa? Muyinza okubeerawo nga nange mwanyiigira omusajja oyo ajereka. Tandikira ku nze. Si bya bigambo. Abamwogedde ebigambo nti oyo amusonyiwa naye nga maama ng'ekiri munda nakunsa. Mukama mulungi. Kati leero lulwo gamba leero lwange. Leero lwange. Olowooza nti ngenda kukusabira osonyiwe mba nkulimba kuba okusonyiwa madaala go gatambula. Oli wa ddembe okuba katubale nti zino entebe ge madaala galinye bwe gati n'olinnya lino n'ogenda n'oba ng'obuzaayo entebe 3 gwe wasonyiye kubadde otuuse kaseera ng'obuzaayo entebe obe ng'omusangulidde ddala ebisonyiwo ng'owulira ddala omusonyiire ddala n'addamu n'akola ekinene
n'ogamba sigera kusonyiwa oddayo wano. Amiina. Oddayo wano. Kali n'oddamu ate olugendo olw'okumusonyiwa. Oba okyali otuuka obuzaayo eddala limu otuuka eri ewali emirembe. N'akwongera. N'oddamu kwola kyakkubi ekikuvulungula buvulunguzi n'ojja n'onuubuka n'okunuubuka. N'okomawo. K'onogamba kansoke mwesonyiwe omwezi guno. Kitegeeza otambudde naye omwezi muki. Kati bw'omaliriza n'okomawo n'otandika olugendo n'ogamba kati nsazeewo oba nkola ki ekijja kijje. Ne bwakunyiiza nga bwakunyiiza omugamba Mukama akuwa omukisa ne weeyongera n'ogamba Mukama musonyiwa. Saagala kumusigaza musonyiwa ate musabira Mukama Yesu. Okimanyi omuntu gwe wanyiigira ye alya bulungi. N'okweyagala yeeyagala naye gwe okogga. Wamukyawa ne bw'omulaba otunula bubi obwira obusumu ne bw'aba akulinaanye nga bakuwadde emmere ositukawo era tayagala kuwoomera ye abeerawo n'agirya bulungi n'awoomera n'essowaani n'agikomba. Gwe n'obeerawo ng'ojjudde ekiruyi ng'ojjudde ekiniga kiri omwo. Naye gw'owalana ye yeeyagala asula bulungi nga n'okweyagala yeeyagala. Era ne bwakuyita kutalaba talina buzibu. Byakola takyabijjukira. Naye kati ggwe olinza abikwetondere bitabijjukira. Ne Sitaani yabimusiimuula mudda. Amiina. Tandika leero. Abaakunyiza tebabijjukira. Weemenyera bwereere weerwaza wekka. Ye bwakunyiiza amanyi bya bulijjo. Naye kati gwe gwanyizizza owulira buki? Bubi. Kati gwawulira obubi gw'oba osonyiwa omute. Okimanyi waliwo wakuwalana enkoko zaazikuba amayinja buli kaseera n'agiwutula ezimu zikomawo ziwonyera akabiziko lwe kagize kakomawo keekulula n'ogamba banna omuntu ono annanga siri musonyiwa. Olwaleero mute. Amiina. Omukama mulungi. Tuve mu kwesonyiwa obwesonyiya abantu. Wabula tukole ki? Singa olwaleero osalawo okusonyiwa obulungi n'ennaku ebadde yakwamala ng'eva mu butasonyiwa n'ogita n'efuluma ne Sitaani abadde yatuula mu butasonyiwa. Obutasonyiwa mulyango munene kana akalyango katono ne guli mutono gulabika gugulawo. Omanyi kati abagagga bwe balina geeti ng'eriko akageeti akatono. Kati bw'oba tosonyiye obanga guliddewo geeti ennene n'ogimalayo n'olyoka Sitaani ayingira nga n'okweyagala yeeyagala. Buli kimu ne kiyingira ewo birwadde kino kiri byonna ne biyingira. Kati olwaleero lulwo oggalewo omulyango okola ki? Ogwo omunene ky'oyagala bakukolere okikolera abalala. Amiina. Tusobolera ddala okukola ki? Okuwangula. Olw'ensonga eyo lwana owangule.